bwe twogera Buddo obugonjofu gye bwatandikira era mu mbeera y'emu bwe twogera ku Buddo kye kibuga ekikulu ekya Buganda. Kano akadde Robert Mutebi amakanda yagasimbye mu Buddo mu nteekateeka ez'okulaba nga Gen Muhoozi ng'ennaku z'omwezi zigenda kubeera 15 aganyoolako mu Buddo. Butereevu oli ku munnyo ku 3 kiki ky'otuleetedde Robert Mutebi kano akadde? Neyanziza nnyo neyanzeege Farouk Osesaazi ne bannayuganda mwenna bagenda maaso n'okutulaba mu nsi yonna. Ennaku bulijjo tubala nnyingi naye lutukidde olwaleero nga tubala olunaku lumu lwokka okutuuka ku lunaku mulindwa Gen Muhoozi lwagenda okujja mu kitundu ekya Greater Masaka. Ekituufu kiri nti buli we tutuuka ojja kugamba nti abantu beetegese, abantu beesunga, abantu balinda. Asaawa zino ndi ne Engineer Benon Mugalula. Ono yakuliddemu okunga abasuubuzi bonna mu Greater Masaka ku nsonga eno. Olutabaalo lwalimu nabutya bwakunzeemu abasuubuzi okubanga abaleeta babugirize omwana w'embuga lwagenda okubanga atunyumiza. Musajja musuubuzi naye ate akola ebintu bingi. Yakuliddemu kino nga bwe nkutegeezezza. Ingini yatusanyusa okukulaba nga tuli butereevu ku SOT TV omunnyo ku 3 amawulire gaffe ag'essaawa 3 kwe tuli. Bannayuganda sooka obabuuzeeko otunyumize wawe otuuse n'okunga abasuubuzi mu Greater Masaka okubanga babeerawo ku lunaku olwokutaano. Neyanziza nnyo era abannayuganda nsanyuse nnyo kubeera wano ku SOT TV ate njagala kubategeeza tulinze omwagalwa waffe Gen Muhoozi tumulinze okujja kutukyalira mu Greater Masaka. Nze nga chairman wa Greater Masaka Business Community na tiimu yange tumaze kutegeeza buli omu ate tulina emitendera giri 3 aba business community abutukulira. Tulina abasuubuzi abatono nnyo bamufuna mpola ngabo butale nga bano ab'obuduuka butonotono ate tulina n'abawakati te n'abasuubuzi abanene bonna tumaze kubakunga omu districts 9 na city ya 10 zonna tumaze kuziyitamu era bonna beetegefu kujja ku mukolo okwaniriza MK General ate twagala kwebaza President Yoweri Museveni kubanga akoze ebintu bingi nnyo mu Uganda kati nga Masaka okutwaliza wamu akoze ebintu bingi ng'enguudo buli luguudo lwonna lulungi kituufu amasanyalazi amazzi ebyobulimi amasomero byonna birungi nnyo ate engeri tumwagala nnyo President n'omwana we tumwagala era kyova olaba tulinze mutabani we tumwanirize wano abantu bonna bajumbidde kumwaniriza ate bajja kutandikira Rukaya nga bamulinze mpaka nga agenda kutubuka wano ku Liberation Square era tusuubira abantu bangi nnyo mujja kubalaba ku TV bonna balinze omwagalwa waffe MK General Muhoozi tuyanza nnyo tuyanze Engineer Benon Mugalula yakulira abasuubuzi era yakikuliddemu mu bitundu bino ebya Greater Masaka. Oyinayo akasimbayo ak'okubajjukiza obujjukiza then oluvannyuma tusiibule waŋŋambye nti ate olina ne boyagala okutegeeza naddala mu bitundu ng'erya Ntonde eyo mu bitundu ng'era Kayeeyo eri ng'oyingira Isingiro mu Lunyankole. Greater Masaka eyina abantu b'endimi nyingi harimu Abanyankole harimu n'Abaganda n'Abanyarwanda
mbwenu hati aba Lyantonde aba Sembabure n'ab'ekicweka ekya Rakai mwena ntubeta amukoro ogwo 2015 mwije mwakire omukundwa wanyu omu Masaka okumukunda ishe President Yoweri Kaguta Museveni ebyatukorire omuyangeri okora enguuto zoona akazikonekitinga buri shonda yoona y'omwihanga kandi na munonga ebyakizire kukora omu Greater Masaka ntwenda ngu toreke President Museveni okutukumukunda na rukundo tugita mwana we General Yoweri Kaguta Museveni abokuba ntugenda ntunguka omwihanga kandi twenda Uganda gumizamu nkomurama gwitu kugira ngu Uganda neya buri omwe mbwenu twenda kucyoreka 2015 kugira ngu twena tubere hamwe ogwo mukoro tugurume bibina buri omwe ntumweta kabo wa nupu kabo wa DP kabo wa NRM mwena taro kwahura aukan twenda ngu tutambure hamwe nkabanya Uganda tombe kiyanga ryitu rubase guma rutunguka nkoku President Museveni abasize kurutungura. Tuyanziza nnyo tuyanzege munna bya business atenga munna bya hoteli engineer Benon Mugarula mumulabiranga ddala ye nanyini hotel eya Zebra Hotel wane Masaka wetuli era etemagananga mukene Afaluku Sesazi nze natambudde ne Yasini Kikoyo ne Isaac kyagambiddwa kankudizo omuzindalo bana Uganda yongere okubawa amawulire bannamawulire bannange abalala gibasase ffe tubasibulidde wano kale katuumulemu nate tugenda kumona ebisinga kaawo ffe munyo